Iwa. Kakati maama, nze nalaba maama wange edda mu myaka gy'ekinaana nga ebintu byasinga okukola enviiri bwe twakolanga zetwakolanga zino ng'enviiri tuzikozesa kiki kisanirizo nga tukyokya ekyoyokyanga ne kyokya enviiri, si bwe guli bwe gwali? Enviiri mwazikolanga mutya? Twagisiza ekipaati. Twagisiza ekipaati. Mwali mukozesa ekipaati? Ne tutekamu amanda ne twokya enviiri. Ne mwokya enviiri. Naye kati guno omulembe gwa Museveni olaba guli gutya? Mulungi nnyo, kyoyagala kyokola kati. Tukola tutya? Tusibisa dreidi, buli kyoyagala osiba. Sajja, buli kyoyagala okisiba. Kitegeeza enkulaakulana egenda mu ki? Kitegeeza unstoppable naki? Kakati maama Nandutu, maama njagala ombuulire, bwe nali nakajja wano, wajja mu myaka ki wano? Wano wali mu mwaka ki? Ozaalibwa wano? Wajja bakuzaalira wano? Wano gwe waliwo nga ekkubiro lya ttaka? Wazaala ng'otya maama oli mwana wo oli gwe wazaala oli yasooka wa mugundi? Wamuzaala otya? Mpulira obusungu. Wali walinnya ki? Walinnya mmotoka? Walinnya bodaboda? Walinnya ggaali? Watambuza bigere? Watambuza bigere. Naye essaawa eno tutambuza ki? Emmotoka. Pulezidenti Museveni yateekawo enguudo naki? Buli kimu kyanguyibwa, si naki? Kyani? Kitegeeza unstoppable naki? Baganda bange, njagala bagamba wonna wonna wotudde oba oli ku bodaboda, njagala okimanye nti omulimu ogwo olina okulemerako, olina okulemerako ng'omuntu okubeera nti otambula. Bw'oba osobola okubeera nga osobola okuvuga omuntu n'omujje gy'omujje, wantu atambuliranga eddakiika nga 3, eddakiika nga 40 kuva wano paka wa paka wa Mbale. Kati otambulayo eddakiika mmeka? 40. Mutuufu, mutuufu. Mutuufu mu ngeri ye. Nedda, sina mu ngeri ye. Dakiika 35 kwana. Dakiika 35 kwana. Kitegeeza tugende ne unstoppable, enkulaakulana egende mu ki? Tetwagala tuzzawa, tetwagala kudda mabega, tugala tugala mu ki? Mama Nandutu, oli otya? Gyebale, oli bulungi? Edda muneffe twasomeranga, nze nasomanga bana, njagala baweyo kasitore kamu, baweyo kasitore kamu. Nze manyi ndi kyana kito, myaka aga aga, naye wenasomera edda kasukaali nga kalinga kazibu, kalinga kaki? Mwanywanga ku sukaali edda? Mwanywanga ku sukaali? Mwakozesanga ki? Bikajjo nga tusekulira mu kinu. Mwani munywedde ku kyayi wa sukaali nga wa bikajjo? Mwali mumunyweddeko nga tubisekula bwe buto bikola ki? Naye kati sukaali bali mutugobako mugobe, bagaba bannaye muve ku sukaali, mujja kukola ki? Kitegeeza enkulaakulana egenda mu ki? Unstoppable. Pulo, pulo, pulo. Pulo, pulo. Kaakati ffe nga unstoppable twasazeewo tubawe. Bali be mulaba bafuna kacaayi aka coffee. Waliwo kye bayita Sebo Coffee oba Sebo Cafe. Wali babawa kaca, onywa kacaayi, bw'olaba ku bayimbi, bw'owulira ku biteeso by'abaganda bammwe nga lwaki towagira President Museveni? Hmm? Why don't you support the big man there? President Museveni. Owa screens, owa screens, owa screens. Peter. I think we need to get his number. Peter. Unaze chairman. Okay, nami namiswa. Busiwu. Ngenda kufunira T-shirt. Ngenda kufunira. Balina SACCO yaabwe ya ghetto, bateekemu sente, abavubuka bafune sente batandike okukola emirimu. Exactly. Kakati tuwuliziganye. Ngenda kuwayo omuntu omulala omu tufune session endala. Gwe jangu. Katusooke tujjeko wakati wali jangu Hajat. 1 minute. Omukyala wuyo mumuveere. Bano ndowooza ne bwe bagenda balabe. It's okay, it's okay. Bano batwale obajjeko. Hajat jangu. Jangu. Mukwate kawo, mukwate kawo. Sorry, sorry. Kale tuwuliziganye. Hajat jangu. Ha, bannange. Ani ankumye ekipapula? Kale Hajat tusembera mu maaso. Tusembera kumpi n'omuzindalo. Tusembera ku microphone. Ebibuuzo bino ebibuuzibwa biwandiikwa era biteekwa ku kamera ya TV. Nkusuubiza nti buli kimu kigenda kuddibwamu. Obadde obuuza ki Hajat? Tumuwulirizeeko. Soka weyanjuleko eri abantu bakutegere maama. Tumuwulirizeeko bange. Hajat. Mr. President. Ngamba musinkanye naye manyi obubaka bujja mutuukako. Kuba buli eyeesimbawo NRM agamba Museveni amutumye. Abaatuma tetubamanyi. Akkirize bwe tutuma. Tuba tutuma ne batumanyi. Si buli anajja ng'agamba Museveni Museveni antumye. Baatuma tetubamanyi. Atukkirize tutume gwe twagala. Gwe twagala y'atumanyi. Museveni tumwagala nnyo naye okutulondera obufuzi kyekituluma. Engalo ziriwa? Hajat agambye abantu be babatumira nti muzeeyi atutumye tebabamanyi. So nammwe mbakuutira abantu b'e Busia, mulonde omuntu gwe mumanyi. Temulonda muntu abawadde. Nkubuuzayo ekibuuzo Hajat, kuba mwakafaananyi ng'omuntu yeesimbyewo najja nakuwa emitwalo 10 oyinza obutamulonda? Nkunnyonnyole, njagala nkukakasa kino, buli eyeesimbawo mu NRM eyagwa alina fulaaga n'eyagwa eyagwa amanyi okutukakasa nti Museveni nze gw'ayagala. Ate ffe abalonzi twalonda fulaaga beyala omulala kati gwe gw'ayagala, lwaki takulonda? Abantu balina Isima Sowedi. Mulaba bamutegedde. Tagenda, tagenda. Nze mbadde nsaba buno obutambi batutumye okunyumya n'abavubuka b'e Busia. Batubuulire bye bafunyeemu ne bye batafunyeemu. Batubuulire obusungu bwe balina n'ebirungi Museveni by'akoze. Naye nga tubuuza ekibuuzo kimu nti bw'oba omusisinkanye, kuba tugenda londamu agenda omusisinkana okwogerera Busia, bw'oba omusisinkanye omugamba ki? Mbadde nsaba ng'omuzadde, mbadde nyina kyensaba nkodaniyo. Engeri gye kiri ky'abavubuka kisigale nga ky'abavubuka. Kale kale kisigale nga ky'abavubuka. Tukakane, tukakane tuwuliziganye. Mbadde nsaba mpeeyo omuntu omulala omu omukisa tugende mu music. Ono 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 yasembayo yangu jangu n'oyo ajja. Kale bro, obojjeko emizinga. Jangu wali, jangu wali. Kale tuwuliziganyeeko ensonga eri etya taata? Microphone, microphone. Mumpeko sound. Basebo ne banyo mujje baliko. Kale taata. Mwebale kuwagira President Museveni. Yes sebo. Busia oye. Oye. NRM oye. Oye. Sowedi oye. Oye. Mbagala nnyo. Amina. Ekituleese wano. Yes sebo. Kugamba mukulembeze w'eggwanga ekiruma Busia. Yes sebo. Si bwe kiri? Bwe kiri taata. Ebisinga obukulu wano bituluma. Ebituluma bye tuzeeko ffe leero wano. Si bwe guli? Ye kiri sebo. Ntandika n'ensonga egamba nti tulina kye bayita East African Community. Yes sebo. Njagala kubuuza ekibuuzo. East African Community Mwami Museveni oba President Museveni ekola mu Uganda wokka? Nze ndi musuubuzi wa byannyanja mu katale k'e Busia. Ekibuuzo kijja eri nze oba kigenda eri President w'eggwanga kuba ye chief in command. Yes sebo. Okitegeera? East African Community batugamba nti egata Uganda, Kenya, Tanzania, Somalia, Eritrea. Naye nze munnayuganda sikirizibwa kwetaayayiza Kenya. Siyinza kuva wano nengenda nentambuza bizinesi yange e Kenya. Naye emmotoka y'ebyennyanja eva e Kenya negenda negenda paka ku faamu. Neetikka ebyennyanja neyitawo negenda. Nze nali mbuza muna Kenya. Uncle James mumuwe engalo. Muna Kenya agenda paka ku faamu. Nze nguzaani? Kitegerekese. Awo mba siri ku protectinga gains. Thank you. Thank you, James. Kati nono katumuwulirize ddala tubizingire nono. Gyebaleko ssebo. Amanya bakuyita ani taata? Amanya bampita Otieno Victor. Tumuwulirizeeko, ladies. Songa karibu na songa karibu na nani? Songa karibu. Full. Haya. Amanya Amanya bampita Otieno Victor. Amanya bakuyita Otieno Victor. Yeah. Kati ssebo Otieno Victor. Yeah. Bw'oba ofunye akakisa ne bakusinganya Asooka ensonga ye alina ensonga emuleese. Bwe mba nfunye chance NRM oye! NRM oye! Nze bwe mba nfunye chance eyogera n'omukulembeze. Yes ssebo. N'ensonga ensonga enuma eruma n'abavubuka bonna. Yes ssebo. Nze naddala nze nkola mu kirombe Tiira. Ekya gold. Ate Tiira eri mu disitulikiti y'e Busia. Yes ssebo. Mukungane. N'ensonga enuma. Yes ssebo. Nga gwe akola mu kirombe kya gold. Ffe tukola mu kirombe kya gold. Tumuwulirizeeko baaba. Tuwulirize abavubuka tukakane. Kubuuza ekibuuzo, East African Community mwami Museveni oba President Museveni ekola mu Uganda wokka? Nze ndi musuubuzi wa byennyanja mu katale k'e Busia. Ekibuuzo kijja eri nze oba kigenda eri President w'eggwanga kuba ye chief in command. Yes ssebo. Okitegeera? East African Community batugamba nti egata Uganda, Kenya, Tanzania, Somalia, Eritrea. Naye nze munnayuganda sikirizibwa kwetaayayiza Kenya. Yes ssebo. Siyinza kuva wano nengenda nentambuza bizinesi yange e Kenya. Yes ssebo. Naye emmotoka y'ebyennyanja eva e Kenya negenda negenda paka ku faamu. Yes ssebo. Neetikka ebyennyanja neyitawo negenda. Nze nali mbuza muna Kenya. Uncle James mumuwe engalo. Muna Kenya agenda paka ku faamu. Nze nguzaani? Kitegerekese. Awo mba siri ku protectinga gains. Thank you. Thank you, James. Kati nono katumuwulirize ddala tubizingire nono. Gyebaleko ssebo. Amanya bakuyita ani taata? Amanya bampita Otieno Victor. Tumuwulirizeeko, ladies. Songa karibu na songa karibu na nani? Songa karibu. Full. Haya. Amanya Amanya bampita Otieno Victor. Amanya bakuyita Otieno Victor. Yeah. Kati ssebo Otieno Victor. Yeah. Bw'oba ofunye akakisa ne bakusinganya Asooka ensonga ye alina ensonga emuleese. Bwe mba nfunye chance NRM oye! NRM oye! Nze bwe mba nfunye chance eyogera n'omukulembeze. Yes ssebo. N'ensonga ensonga enuma eruma n'abavubuka bonna. Yes ssebo. Nze naddala nze nkola mu kirombe Tiira. Ekya gold. Ate Tiira eri mu disitulikiti y'e Busia. Yes ssebo. Mukungane. N'ensonga enuma. Yes ssebo. Nga gwe akola mu kirombe kya gold. Ffe tukola mu kirombe kya gold. Tumuwulirizeeko baaba. Tuwulirize abavubuka tukakane. Bavubuka tukakane. Anaye tukakane. Tubeere bakakkamu taata. Tubeere bakakkamu genda maaso. Ndina ensonga enuma. Yes ssebo. Ate ennumira ddala naffe n'abali mu Busia abakola mu kirombe. Yes ssebo. Tukola nnyo tulinga abaddu. Kuba tuyingira mu tusima ebirombe. Abachina ne batwala. Ate batuwa omusaala omusente ntono. N'ekirala tusaba gavumenti oba Museveni okutakiza ekkubo kuba ekkubo y'e Tiira yereeta n'ebyobuguzi mangi ena gold n'ebyobugagga bungi. Tusaba batulagize ekkubo. Ebeereko kolas paka Tiira paka eri Tororo. Engalo z'Otieno. Abantu ba Busia emikono mu bbanga nga mwebaza Unstoppable olw'ekyo kyereese. Waliwo omusajja ali wala njagala mwebaliza gy'ali. Omwami ali emabega w'ekimotoka kya Unstoppable ekyo. Yes ssebo. Alina oyo oyo yazimbye oyo oyo oyo. Mumugamba asibuleko eno. Ssebo. Omusajja alina vibe emabega mulabe eno talaba na ani amuyita. Roni. Mbadde nteesa. Yes ssebo. Batuwadde byonna bye baagala omukulembeze akole, naye basobola omugamba nga bamusinkanye. Njagalayo babiri abatubuulira ku birungi byakoze mu Busia. Omusolo gwensasula ziri 20,000. Ku 20,000 ezo osobola kuyagala kola akakadde mu wiiki ku 20,000. Gwe tosobola kuva eri n'ogamba simanyi biki biki, kubanga kwezo sente ezogamba 20,000 suula engato za 30,000 enda kulyako 20,000. Katuwulira nawe naawakana kyentudde engato nsubula engato za 30,000. 30,000 ezo sasula emusolo gwa 20,000. 20,000 ago simu ngenda kusasula 20,000. So ekibuuzo ekirala kigenda gy'oli mukulu Morgan. Ekigambo protecting the gain bw'okitegeerako ki? Engeri y'olimu omusuubuze ng'ate osuubula osasula 20,000 ku musolo n'ogenda n'osuubula n'ofuna 20,000. Well, how are you going to protect that gain? Because you're gaining. Kyengenda okukola sigenda kwesiba ku muntu atagenda kungattako, ngenda kwesiba ku muntu agenda kungattako. Tweyanza tweyanzege bagise Unstoppable UG Cafe, kifo kya kweyagala kya kunyumizwamu. Mubawulidde bano ensonga zaabwe ng'abavubuka bagezezaako kuba nti baziteekayo balabe banayambibwa batya. Asuubula engatto ze n'afunamu kakapito ke nga keeko, era nyina gwenda byamuwakanya. Kale njagala mpite n'amuwakanya wuuyo awo yekweka, wuuyo wuuyo jangu kalabe bwebuzabuza kalabe wuuyo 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 emabega bwayambadde yero jangu kalabe tasobola kujja. Kati abasajja mubawe ekitiibwa. So ekibuuzo kirala kigenda eri mukyala Natasha. Waba ofunye akakisa okusisinkana pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni, bizibu ki by'osobola okumunnyonnyola nga ggwe omukyala? Ekisookera ddala, edda ebiseera ebyedda mu mabega gaawe kasitomu yaffe yali etuwa ssente, yali etuwa ssente empya. Twalina akatale k'amanda mu katale mu Sofiya eyo. Kafe abavubuka tusobola okugenda ne tutugula amanda oba ne tufuna amanda tutwala Kenya tukula tya ne tufuna ssente. Naye essaawa eno kasitama baagigula nnyo. Osanga omunakenya ng'ali eri Mubende agenze kira kasooli kwekimira kasooli ye mwennyini Mubende. Tubadde tusaba Yoweri Kaguta Museveni kasitoma asooke agigalemuko omunakenya akoma wano ku booda. Bw'aleeta ebintu by'okutunda abikomya wano ku booda. Nange omunnayuganda nga nze ne ntandikira ku booda nga nneeyongezayo mu maaso. Ekyokubiri, ettaka tebasobola tukirizayo okugenda eno munda tebasobola tukiriza. Naye ffe wano twabakulirawo nnyo. Ogenda osanga omunakenya ng'ali Mityana, tetuba tekitugasa, agendayo okwekimira bijanjaalo kola bitya, atawaala muno mu katale ak'epolodusi kafuuka ka munakenya. Kibadde kyetaaga omunakenya afune waakoma naffe tutandikirawo. Naki wuliriza nno, wuliriza, wulirizaako. Ntwala, yes boss, ntwala obuvunaanyizibwa buno nga on behalf of mukikumi engalo ekyamaanyi z'omukyalo. Yes, era ngenda basaba abakulu bano bonna. Kambuzeeko mukulu Brian. Yes, mubuuze. Ebigesi mukulu Brian waba ofunye omukisa ogusisinkana ne pulezidenti waffe ow'eggwanga, kiki osobola okumunnyonnyola oba challenge kizi z'oyitamu enekesi nga gwe gwe balonzeyo gwagenda okukiikirira bano abavubuka? Challenge esookera ddala anyongerezaako ku ya mukyala Natasha. Ayogedde ku kasitamu, naye nze kanjogere ku katale ka produce. Abanakenya baatira ddala akatale kaffe aka produce. Edda twagendanga mu katale ne tubulokinga bulungi ne tutunda ebintu. Naye njagala kukakasa ennaku zino bannakenya bwe bava eri ewaabwe bagenda direct paka mu nnimiro ne balemesa abavubuka baffe muneeno okola ki? Okola emirimu babeereko ne kye bafuna. Kati ne nandisabye kweyo ensonga yennyini nti mukulu Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni n'abakulembeze baffe be tulonda babeereko n'etteeka lye bateekawo nga liyamba bannabusia nti bannakenya babeerako ne we bakoma ne bannayuganda nabo basobole okufunawo mu bintu byabwe bye babateerawo. Yes, tweyanza tweyanzege mukulu Brian. So mukulu Mukulu, in case oba ofunye akakisa n'osisinkana ku pulezidenti waffe ow'eggwanga, kikyasobola okumunnyonnyola nga gwe omusuubuzi asuubulira ku boda ya Busia? Omugamba ebintu byonna byonna bannange, tule akatale ka Sofia wekali saawa zino. Akatale ka Sofia mukalabe nga wekali. Ojja kubeera eyo gambe eki, naye akatale ka Sofia ku saawa zino, saawa zino kafu, temuli mirimu. Saawa zino abasajja babeera beebase okuva ku makya, omusanga ali katebe, takyalaba muntu yenna yenna. Banange, tweyanza, tweyanzege, tweyanza, tweyanzege. Mwebale kutuwuliriza. Museveni oye! Museveni oye! Bateesezza bulungi, mubakubira engalo ez'amaanyi. Mbadde mbasaba tugende tulabe omwami oyo. Kakati wulirizaako endowooza zaffe, y'ensonga enkulu. Ekakyayigenda nako. Mbadde nsaba nfuneyo abavubuka babiri wano, nabo obadde balina bye baagala okwogera oba obuuze. Jangu, jangu, yita wali no. Ohasolinze ng'ofuna sente z'okola capital, be bennyini baddamu ne bazirya. Yenyabo. Kati Museveni, olina okuvaayo naffe kekadde tutambule naawe, naffe wulira tetwogera. Tweyanza, tweyanzege, tweyanza, tweyanzege. Bamuyise Natasha, ng'ayogera ku nsonga zasaana okukola mu kutambuza engoye okubeera nga ali unstoppable. Tweyanza Natasha. So mukulu Brian, gyebaleko, webale gyokugezaako. Tuzikola, tuzikola. Okola mulimu kitaatu? Nze nga Brian, yesebo, njegereza abavubuka okukola ebintu by'emikono. Yesebo. Ate nkola n'ekitongole ekya Uganda Red Cross Society. Uganda Red Cross Society. Yesebo. So unstoppable kitegeeza ki, mukulu Brian? Unstoppable kunze Yesebo. kitegeeza nti gwe ekintu ky'oba olikola nga gwe omuvubuka okifunemu, okiremerako otya? Yesebo. Okitegeera? Okusinziira ku eno puroguramu oba kampeyini eriwo, unstoppable kitegeeza ekintu ky'olikola osobola okiremerako otya n'okifunamu, n'abasigadde nabo ne bakola ki? N'obeera nga toyimirizibwa. N'obeera nga toyimirizibwa. Neyanziza. Yesebo. Kati gwe, kati kyembadde njagala okubuuza taata, yesebo, njagala tubuulireko ebintu nga bibiri mwami Museveni byakoze gwe byosobola okuba nga toyimirizibwa, nga in case oba okikoze ng'omuvubuka tosobola kubeera, tosobola kuyimirizibwa okuggyako okuprotectinga the gain. Ngenda sooka mweyanze nga Busia yaffe eno asindisa ennyo sente zijje zikolera abantu ebintu ebibakulankulanya. Yesebo. Naye obuzibu bwe tufuna mu Busia wano, abakulembeze be tulonda, sente ze we zimala okujja bazesigaliza ne bazigaba ne bazirya bennyini, ezitatuyamba. Ngenda kuwayo ekyokulabirako. Yesebo. Basindika sente wano eno zijje zikole amakubo, project ya USUMID. Yes, Eno sir. paaka nga bwogiraba teyali supposed kubeera bweti, naye kulwokuba tulina abakulembeze abali waggulu waffe eyo abasobola otuula mu ofiisi ne bagabana sente zino nga tezizze ezituyambye enyo. Kati nga nze wezitanyambidde ddala ku bintu byekola ng'ebyokutendeka abavubuka ebintu by'emikono, obuzibu bwesinza ofuna nti tulina skilling hub gye yatuwa mu Eastern Region eri etya? Eryemu. Busia erina population esinga abantu 400,000, naye tetulina skilling hub. Neyanziza, mukulu Brian. Nga maliriza, yesebo, kweyo ensonga yennyini. Era mbadde nsaba abakwasaganya pulogulaamu eno, naffe nga bannabusia, abavubuka b'e Busia, tusaba batuweeko skilling hub, abavubuka baffe abatasoma, abatalina mirimu, benyigiremu bakole basobole okufuna ebyokola. Yes, ekibuuzo ekirala, ekibuuzo ekirala kyengenda okubuuza taata, mwami Museveni agenze nga providinga programs nyingi ez'abavubuka zetulabye. Busia Gwe nga bwetyo, program ki abantu gye bangi. wenyigiddemu nga ggwe omuvubuka? Ndowooza obalabe bakwatiridde. Simanyi atuwa pulogulaamu nyingi ez'abavubuka esobola okutuusaako sente zetwagala. Okugezanga? Okugezanga PDM Yesebo. n'emyoga. Yesebo. Naye njagala kukakasa ndi omu ku bavubuka abagezaako okuyingira mu ezo pulogulaamu ne banemesa. Tonteekamu. Muzeeyi, mpulidde ogamba nti abantu tebamanyi, tebabisiima, biki batasiima? Basiima ogenze kati. Muzeeyi ebirungi bye bali balaba agenze ng'aliwo, saa zino balaba bibi bye, tebayinza kwogera ku birungi bye, naye bamanyi gye twava. Twava wa? Gye njagala Gye okumva. tuvudde wala, wano we tuli. Waliwo abantu bebayita omweru kolokoto simanyani nga toyinza kusula mu nju ne bw'oyagala otya netukkiriza empewo nga lwaki temusula mu nju ng'onoosulamu otya nga Busia teri tawuni Busia waliwo emirembe eno yo boda buli ssaawa Busia gwali muliro kati bafunye emirembe batasobola banga alina bubi ki ekitasoboka omuliro gwavangawo e Busia njagala okinyonyola nze atakimanyi wegamba wano waliwo ekibiina ekyasooka bakiyitanga Force Obote Park FOBA kyakola bingi teri kye bitaakola UNLA Rescue Funa Rudisha buli omu ng'ayagala gavumenti eno kati abantu nga bawulira ekikwata ku muzeeyi gyali ekirungi kya muzeeyi ne kibeera nga buli omu akimanyi nti muzeeyi mukozi ate yasomerera kyagendako abantu ne badda emabega ne tulyoka tufuuka kye tuli naye kye tuvuddeko emabega teri ayinza kukola ki ne situiti bakuwa omaze okugenda naye tukkirize abantu bajjukireko gye twava balaba ekyokola kyeki kyokusalawo kyangu nnyo kyo kyangu nnyo naye kiva kumu abasiimye batasiimye naye nga Museveni alina ebintu byakoledde abantu b'e Busia ebisinga obulungi Nga ebisinga ki? obungi gwakatale ako kaaliwo katale ki ako akali awo ka main market yaliko wano oba market yaliko yakoleddwa Busia yali terina ddwaliro batugamba Obote yaleka ate azimbye paaka ebintu yagizimbawo wa ate byakoledde Busia bingi abazimbidde paaka abakoledde enguudo kirungi ki abazimbidde eddwaliro eddene ddene naye temuba ddagala ani agamba bwe mpulira abasawo abalimu be babba eddagala lwaki nga terijja naye ate ne muzeeyi mwennyini kakaseeko ki muzeeyi musaba ekintu kimu tabeerangako na buzibu mu nsi kyakunoonyereza ku bantu abatamwagala bayingira mu abatambuza kintu ne eddagala bonoona okiraba kyekyo naye nga with time ogambye yajja tewali kina ki ekitaliiwo ebintu bingi A to Z ekiba muzeeyi yakitandika butandisi yatandika ntandike enguudo zonna bingi sani Majanji road equality road baligikola oba bakaaba mirimu bakaaba mirimu simanyi muzeeyi yatta Busia ffe bannabusiya ffe abasebusiya omunakenya wajja okugula ebintu mu katale ffe tumujja tumutwala mu kyalo olwo twajja taddamu gula wano kintu agenda wa giwamutwala kale abantu baffe babulamu okusomesebwa okumanya bizinesi etambula etya ate basize omunakenya tayinza kutwala gyasuubula waabwe naye ffe wano omuntu wajja tumutwala mu kyalo n'asuubula obuzibu buli ku mmwe n'enaku gye tulina abataata abasinga obungi amugamba kyatalabangako manya omwana ono azaaliddwa mulembe gwa Museveni akulidde mu gwa Museveni talabangako lutalo tamanyi lutalo kyeki talabangako nga batta muntu oba taata afudde naye olutalo olwo n'enkoko lugitwala kati kulwekyo kakasa nze nganze kati nganze omuvubuka nakatandika okutegeera ku mulembe gwani ogwa muzeeyi oli we Busia ndi wa Busia togenda kunimba nti nno ŋŋambe nti no simanyi gavumenti eveeko nga gavumenti eno eya Museveni empadde 1 million 1 million eyo osobola osuubula enanansi nga Busia wano osobola okwekolawo obulimu obutono 1 million eyo osobola ogenda n'ogula obuntu muno n'otandika okukola ki otambula 1 million eyo naye ogamba nti no gavumenti embi ekukoze eki wafuna 1 million 1 million zinagifuna ate bangi abagifunye ate abasinga n'ogifuna ba NUP naye bagana obulira abantu amazima balisirwaza abaana b'abantu naye omusajja mwenyini asirwaza abantu simanyi Bobi Wine simanyi ani oyo asirwaza busirwaza abaana b'abantu ani asirwaza abantu omutuufu kuba oyogedde amannya ana Bobi Wine asirwaza abaana b'abantu lwaki abasirwaza Bobi Wine yafuna ssente wafuna ssente tafayo gamba abaana batambula nabo mu fuutu bigere n'abagamba nti abaana mmwe kambateekera obuntu bwa chapati 5,000 5,000 naye ng'azifuna okuva bweru afuna ssente ezo naye abavubuka bo batambula butambuzi ate nga balaba omusajja akola ki afuna ssente naye ate muzeeyi n'agamba nti no buli geto ndigiwa ssente na buli Munnayuganda alifuna etya 1 million oyitegera kati ng'ova kwayo dda kwani ffe Busia ffe tusinze ofuna akatale akalungi amakubo agalimye era neyo munda mu byalo eyo kolansi gyeri Eastern Division, Western Division, zi villages kona tambulira kuki ku makubo akatale akalungi ffe tukalina amalwaliro mulimu ki mulimu buli kimu oba okitegeera okuggyako MP ffe tulina ofuna MP ki MP omutuufu naye olunalwanga tetufuna MP muzeeyi gwakwatagana naye tetugenda funawa bintu. Otegeera? Naye nga muzeeyi buli kimu akola ki? Buli kimu akireeta. Bobi Wine atuveeko. Ogambye eno ye booda yaffe, ye yamarabba Busiya bansasi. Kyuka tugende, kyuka tugende.